Nkwatiriza kugwe munange achaje kumideko ensi Buganda ati munange si Buganda okuno okweffe kabanda musoke owenta balanga akala matendo nze nkubuuza koluna kolwa leero munange kansubire nti oli bulungi tukyali mu katabo kaffe Amaggwa Némitego mu Buvubuka akawandikibwa Ruth Kabogoza era ng'olunaku olwa leero tutuuse ku mutwe ogugamba nti Cissy Afuna Ekyekango. Munange omuganda agamba nti ekyekango tekimanya muzira embwa bw'egikuba omukalo edduka n'ekijja omanyi ekinyaga bitono ekiddukano tekinyaga byenda naye ekyatuuka ku Cissy kyamusuula wala emmeeme lumu Cissy ng'agenda ku ssomero nga bulijjo olwalaba munne ntabadde n'agenda bawayeemu anti omukwano gwabwe gwali gufuuse kumpi Luganda naawe omanyi akubuuza gw'oyita naye akusoma mpisa kyokka yeekanga era yaterebuka wamu n'okulebera gattako n'okusamaalirira ng'alaba kabiite we nkalyantyawe enfiira bulago ye mu kifo ky'okumwaniriza nga bulijjo ali mu maziga amazibu yamwanguyira era n'amukwatako n'amubuuza kyabadde oba asobola amuyambe anti yali tamulabangako ng'akaaba ntabadde yasikondoka n'afeesa ate n'anyiza n'alyoka atandika okujjonkera nga bwana n'agira nti Cissy munnange nafudde dda yenze nadda wa nyabo ko ntabadde nti mazima nange ngenda kufuuka second hand anti nina omwana munda manya ekiwuka ekikulira mu lubuto kyeyava ddamu nga yenna agumye nti shiya naye siyinza kufiirwa bulamu bwa ssomero mbukuba mbuto zitya ezo ezitaliiko mutwe n'amagulu Cissy yeewuunya nnyo era yali ayimiridde yatuula amunnyonnyole bulungi kye yali ategeeza olwo ntabadde n'aluva ku ntono nti Cissy luliisa akugamba nti sirabye mazima ne ku luno bwe guli kati ennaku zaayita dda gano amabeere bwenganyiga galeeta amazzi amazibu ate na luno olubuto lwereeza okufa obufi so n'obuyoka bunnyiize kati ennyama empunyira olusu ate bwe sirya ku capati mbanga ataasulewo kale maama era gwe gamba mbu nedda Cissy nkole ki nze kyensazeewo kulukolako ng'obudde bukyali Cissy kwe kumugamba nti nnyabo olubuto obaddala okakasa nkusaasidde kyokka nange ndabye naye maama onoolukolako munnange onaasobola nga nze ndaba bizibu ddala nze mbadde ŋŋamba nti nga bwe kyazze anti tekizzikayo naye munnange nze nkyakwagala ku nsi gumoozaala omwana wo kasita omanyi nannyini lubuto yemma gw'osoose ntabadde n'amuddamu nti munnange byansobedde mazima ate singa mbadde mukakasa nandipapye ko Cissy nti vaawo naawe nze nakugamba nti mu mwezi okozesa omu yekka bw'omala okulaba enjuba ng'okozesa omulala ate oliba omulimbalimba naye ggwe bye nakubuulirira byafa bwereere ko ntabadde nti olimba naawe Cissy ekyo okikola olina babiri bokka naye nga basingawo kale nga nze mbadde n'owa Vespa ndowooza omumanyi nengattako n'owa Wogani nga bw'abala engalo nno munnange Sempala ne kale kaddiiki kale mbuulira ng'olumba gamba ntya ndeka munnange ebintu byansobedde dda ko Cissy nga bw'aseka nti kyokka kale ntabadde mazima watabaala ko ntabadde nti kale ggwe naawe olitabaala ko Cissy nti nkubuulire ntabadde genda ng'ogamba kinnoomu kwabo bonna b'olowooza gw'olowooza bonna banaagaana ye nnyabo 10 likyawoomu kati anakkiriza ng'olidde ng'olusiba ku oyo bw'olizaala omwana gwalifaanana olwo gw'olikakasa naye munnange tonyega okutuusa lw'oliraba nti kyekiseera naye munnange ebyo eby'okulukolako nga sibiriiko kati abaana bafa okufaako obufi munnange lwakujjamu mbuto nze munnange mbigaanye nkyakwagala okukulabako anti munnange gwe wanzibula amaaso nali ŋŋenda kukolera ku gooli Nabatanzi mbu bonna mbeekweke maama mbeekweke tulivaayo ddi ntabadde yasalawo kozesa amagezi ga munne ge yamuwa
era yabukeereza nkokola ebyokusoma ng'abissa ku bbali. Yavanga ewaabwe nga bulijjo naye ng'agenda kuleebuukana na kunoonya basajja be. Yasookera wa Diiki anti gwe yali asinga okwagala. Yamusanga bulungi mu ofiisi kuba gye baateranga okusisinkana, naye ebyembi Diiki yali akimanyi bulungi nti Ntabadde muganzi wa Ssempala, kyokka ng'afuba nnyo okulaba nti akyawa Ssempala asigale ku ye yekka, naye Ntabadde nga yeegaana mbu si muganzi wa Ssempala. Kati Diiki olwalaba Ntabadde ng'amukedde n'asanyuka ng'alowooza nti mpozzi azze bakyakale. Okutuusa eggulo olwamulaba n'amwaniriza era n'amubuuza oba waliwo omutawaana, ko Ntabadde nti tewali. Kale Diika n'asooka atumya akacupa ka soda era n'amubuuza ky'ayagala okuliirako, ko Ntabadde nti capati, nti era kuba ennaku zino zaali zimuwoomera nnyo. Nga bamaze okutuusa soda ne capati, Diika yamuyita bagende eri mu kasenge akalala basobole okunyumyamu bokka. Eno nga bwe beemisa kasoda kaabwe. Okuzza Ntabadde ebbali kyamusanyusa nnyo kuba wano waaliwo abantu abalala. Kale teyalisobodde kwogera na bimuluma bulungi. Nga bali babiri, Diika yabuuza Ntabadde obanga waaliwo ekyali kimuluma oba ekizibu nga kikwata ku bya nsimbi, mbu kuba ye teyalina mutawaana na bya nsimbi, nti era yali mwetegefu okumuyamba mu buli ngeri yonna ekwatagana n'ebyensimbi, nti era yali yeewaddeyo bw'aba naye akkiriza okumupangisiriza omuzigo era amufunire n'omulimu akole. Ntabadde bwe yawulira ebyo kata ave ku katebe abweri olw'essanyu kuba yagamba nti ekyabadde ayagaliza embazzi ekibuyaga asudde busuuzi. Nkale nga yenna musanyufu era nga mumalirivu yagamba Diika ebyamuliko era yamugamba nti ye yali mwetegefu nnyo okubeera mu muzigo, nti era yali mwetegefu okuleka okusoma, nti era kuba yali tekyayinza kusomayo na myezi giwera 3 olw'olubuto lwe yali alina, nti era kyali kyongedde okumusanyusa olw'okuba olubuto lwali lumumwagazza ng'era tayagala na kuva we yali ali. Bino byampuna ng'enswego b'ennyonyi kuba mwana mulenzi ne mwana muwala abaali mu mukwano batyo kyababuukako buli omu bwe yawunyirwa munne akafumbe mu ssaawa obusaawa, ng'omuwala yakasirisa bw'ati ebigambo bye era nga yenna atunula yeeboolya ng'oluba olubbi nnyini yeefudde ng'ekkwano gwe litta. Omulenzi n'ayita nti wangi nnyabo siwulidde, ŋŋamba olina olubuto? K'omuwala nti ye ssebo era kati lwa myezi 3 gyokka. K'omulenzi nti sorry, nze obwedda nkugamba nga ndowooza nti njogera na muwala ddala gwe naapangisiza ne mukolera ne bizinensi, naye obanga wafuna dda embuto nga n'abasajja bulijjo benkugaana tonnabaleka kyannaku nnyo, era kale katwawukane mirembe, ng'olubuto lwa Ssempala tolugabye kuluwa Diika nnyabo batulabire ebyange bikomye. Era n'afuluma n'atambula. Oluvannyuma lw'eddakiika 2 yadda n'ajjayo omuvangata gwa siringi n'amugiramu ennusu 5 n'amugamba nti ekkala ezo za kasiimo era na zino 2 zikutwaleko weeraba toddanga, sinze Ssempala oba twalirako n'abalala ndowooza nabo lunaabasiima. Olwo Ntabadde eyali akotesa omutwe okugenda okugubbulula nga munne tamulabawo okujjako ennusu 7 ezaali awo ku mmeeza nga ze zimutunuulidde nga munne tamulabawo. Yagenda okuwulira ng'amagulu gamunnyogoze, amameeme gamukubagana kyokka ng'ekyokukola takiraba. Yaguma n'alondawo ensimbi n'azikwata mu ngalo n'ayimuka ng'amagamaga. Yagenda okumulengera ng'ayingira mu mmotoka era agenda okulengera ng'asimbudde ng'abuzeewo. Ntabadde katono alemere mu kisenge nga nti alowooza bw'anaayita ku bantu mu ofiisi kuba Diika yayogereranga waggulu era n'amanya nti byonna babiwulidde okutuusa lwe yeekamba n'aggula oluggi okugenda okukuba ati omutwe mu ofiisi alyoke ayitemu afulume, mazima nga yenna aswadde. Abawala abaali batudde awo omu yagamba nti mukazi wattu ng'olabye
kyokka Ntabadde teyanyega kigambo kyonna era teyamagamaga, wazira yatunula gy'alaga yokka. Naye abaabuuka omulyango ogwali gufuluma, omusajja yali atudde awo wabbali n'ayimuka n'amugamba nti, mwattu kankuwerekereko ate oba eyakuleese akulese. Kaakasajja akaayeranga ofiisi oba kayite kaboyi ofiisi nti naye muwala oswadde mutwe oba kuswala bigere waaligudde. Olwo bonna ne batulika ne baseka, mukazi wattu ne zitwala olwo nga yenna n'okuzungaazunga olw'obuswavu era ng'agenda yeeyombesa nti waakiri yali mugambye empolampola. Abantu ne batawulira kumuswaza kyokka nga mugumu olw'abalala be yali amanyi nti tebayinza kumuyiwa bonna. Yatambula mukungujjo okukakkana ng'alina Cissy era byonna n'abimuva ku ntono okutuusa lwe yabimalayo. Cissy yatya era n'amugamba nti ng'entandikwa ebadde mbi, nti kale agambeko ku Ssempala alabe. Ko Ntabadde nti yaawulira n'okutyatya okumwaŋŋanga nti mpozzi oba Cissy akkirize gw'aba atuma. Cissy yakkiriza, bw'atyo n'agenda. Mwana mulenzi yamusangayo bulungi nnyo ku mulimu. Ko omulenzi nti kiki ng'onkedde eriyo mutawaana? Ko Cissy nti teri mutawaana gonna. Ko Ssempala nti nze mbadde ntidde munnange, era yamungerezaako na bino ebyewuunyisa ennyo Cissy era ebyamukakasiza ddala nti abasajja mbwa zannamaaso, kuba olwamala okumulamusa n'amugamba nti mwatto Cissy, nsanyuse nnyo kubanga bulijjo njagala okukulabamu ng'oli bw'omu, naye nga sifunanga mukisa ogwo. Naye nga bwe nkufunye leka nkozese omukisa guno, nze munnange wanzitadde omwoyo era singa oyo Ntabadde namukyawa dda, naye nga ndowooza okumukyawa ng'ate naawe n'aba sikyakulaba, naye ng'omutima oli tegumuliiko, wazira gulabika guli ku ggwe wekka era ndi mwetegefu okukuwa buli kimu ky'onooba oyagala. Era bwe bitereera ng'oli Ntabadde muggalirawo ddala kuba mpulira sikyamwetaaga nga gwodda ku luguudo olabye otya Cissy. Ebigambo ebyo byatiisa nnyo Cissy era n'asoberwa. Ne bw'aba atandika ebyali bimututte yasooka n'asiriikirira n'alowooza kyanaddemu musajja wattu oyo, naye waatandikira ne w'abaakoma wonna waamubula. Kye yakola kimu kusirika. Ye omulenzi n'alowooza nti mpozzi omuwala tawulidde bulungi, bw'atyo n'amuddiramu nti era amubuulire omuwala kyasazeewo nti oba kale agira yeerowooza alimubuulira, era n'amugamba nti kale ezo ensimbi zigira zikuyamba nga gwe bwe weerowooza. Cissy yazikwata era ne yeebaza nnyo. Olwo omulenzi n'agamba nti kakubye agidde atwale ensimbi ezo nti ndowooza era anakkiriza. Cissy yayagala afulume nga tayanjudde bimuleese okutuusa lwe yeevaamu ng'ayomba ne nnyazaala we n'amugamba ensonga eyali emuleese. Yamugamba nga byonna bwe yali abiwulidde nti naye nga bwe yali amuwadde ebbanga ery'okwerowooza nti kale kaagira yeerowooza. Yamugamba nti naye ssebo gwe okugamba nti Ntabadde oyagala kumukyawa kintiisizza kuba nze abadde antumye okukugamba nti ye tasobodde kujja kuba mulwadde nti era kirabika ali lubuto lwo. Ssempala olwawulira ebyo yenna ne yeecwacwana era n'amaaso ne gamumyukirawo ng'agendegeya. Eyali atudde yasitukamu era n'azikubamu ne zaaka. Kyeyava ateeka emiziziko mu kyenyi era n'akangula ne ku ddoboozi ng'abuuza Cissy nti kiki nnyabo? Nze okero owa Vespa oba Ddiika owa Sane? Nnyabo eby'olubuto nkusaba tobiddamu, leka wamma tugende mu maaso na byaffe. Yeeyombya yekka nti nga ye bwe yali amanyi obulungi Ntabadde nti mutambuze era y'ensonga lwaki yali asazeewo okumuleka. Cissy yaddamu nti ye yali talaba Ntabadde bwe yali mutambuze, kyokka Ssempala yamukakasa nga ye bw'atayina kwerimbika ku mbuto zitali zize nti era agambe Ntabadde nti ku lukalala lw'amannya erirye alisazeemu. Ne Cissy yasiibula era omulenzi n'amuwerekerako nga bwe yeeyombya bamumpisangako wano muziwogani
olowooza nti nalinga siraba. Cissy olwalaba ku ntabadde byonna n'abimufuuwa era beeyongera okutya ennyo. Baateesa engeri gye baba bakola okusobola okukkiriza ono yali asigaddeyo. Bwe batyo baasalawo okumuwandiikira bbaluwa. Kyokka ekyewuunyisa Cissy okugenda okubuuza ku ntabadde erinnya ly'owa Vespa nga n'entabadde talimanyi. Ko Cissy nti gwe yali talikubuuliranga. Ko ntabadde nti wa nze bulijjo muyita Vespa ng'era bw'owulira ntera okusaaga naye. Ko Cissy nti olwo ku bbaluwa tuwandiikeko ki era tusseeko Vespa? Ko ntabadde nti munnange binsobedde. Olwo Cissy kwe kujjukira ebigambo bya Ssempala bye yali amugambye nti Okero owa Vespa. Bwe yabuulira ku ntabadde ko ye nti ddala kirabika kyekyo nti kuba naye yali awuliddeko omusajja ng'amuyita erinnya eryo bwe baali mu woteeri emu. Kyokka baasalawo ku bbaluwa baleme kussaako linnya. Bwe batyo baawandiika kyokka ng'ewedde buli omu ng'atya okugitwala. N'oluvannyuma baasalawo bagende babiri. Baamusanga wa mukwano gwe era bwe baateranga okusisinkana. Olwamala okulamusaŋŋana ntabadde n'asogga munne akabaluwa. Olwakamuwa omulenzi n'abuuza nti ogubaluwa guno yange? Ko ane nti iyo ssebo. Ko Okero nti ani guwandiika? Nze Luganda amanyi kusoma mpola. Ko Cissy nti ojja kubitegeera mpola mpola ssebo. Okero Oluganda yali alumanyi matobotobo kyokka ng'aluwulira bulungi era ng'asobola n'okulusoma. Ebbaluwa yali egamba bw'eti: